بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. سورة الزخرف. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. الله أعلم بمراده. الله يتانك السورة نين كتبير ينسيف غيام نيشام تزلمو. الكتاب المبين. والكتاب المبين الله سبحانه وتعالى قام بان دايد كتابه القران يجوغي راكاتي مجاني كين سونغا مسنا متناسب روكمان حلال متناسب روكمان حرام إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون إنا مزمصي جعلناه تواجفورا قرآنا القرآن يموينو عربيا غير مرلم الورب لعلكم تعقلون مستغراب ورب وقبيرا مجتقير برونجي وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم وإنه مزم القرآن ينجملنا في أم الكتاب يلم كتاب الشريك مرابينا ما موي بتابو الكتاب الشريك واللوح المحفوظ اتسانج بواوا الله قام بلدينا شرين وفق جتولي الله يولا علي حكيم وواوا قروا تقول عن صبي يا كيس غريزيو نكيري كلوح المحفوظ ورباو ركومي بوا وبا اشتابي تشكومي بنيو نكيري كوبا ملايكا بشكوما تتسين بريرواد تتكواتوا فوقو جاكابا تكوفو أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين أفنضرب عنكم الذكر صفحا أبانك مواب وابغان يوكوكيريز القرآن يريموك بابوري للا إيمواغ لا توبكي يوفتو بيرينغ تجيقالاو يوكو سيشتابو شاف القرآن يمولي وروكو بيرانغ مغان يوكو بابا كيريزا ندا أو مكم بقولي ما أن كنتم قوما فمسرفين وكبيران تمويا بان توابونوني إنيون ونرابي كانت مويتاني ومواندي كمي تشجاك سبوكا كبيران تطبكيو يوكو ستشتابي تشلمو كبيران تبابولي لا تشجا كبيران تجدالاو ومتا كيريزا ومي نوبونوني فوبا ومتا يقالا توكيريكو تبجا كتوزيزا كبيران تجين دماثون وكبيران تستقر آمينو وكم أرسلنا من نبي في الأولين وكم أرسلنا بمكاب تتمي مروزا من نبي بن نبي بفق بدا في الأولين مبان طوابا بسوق وكبيره أما قرون تنام بن نني يتمي الدواء إليابا أنتو أبابا سوكو كبيرا ونغا مجمون نباو نايرا انجيرا يجانجي فانا نبويتيو أبا مبكرزا نغا مبتكرزا وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون وما يأتيهم من نبي سوال النبي ما يجيبا انتقوا بابا سوكو كبيرا إلا وكجاكو كانوا به يستهزئون أبا انتباني انقبا مجيري قبو يبانقا سجباري نبابيرا انقبا ميسامو أماسو نبابيرا انقبا متوارا انقانسو انقانقلو فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين فأهلكنا أشد منهم بطشة وذكر زانا لتسانيا وابانين غبابا سينغو كبيرا باماني مبوكني ومضى مثل الأولين يشنو جاي تديش فانا انشتوبا كبيرا كباسوكا جابانين غباماني بشواجي كماتيكا غفتوا بجانا و نمو مصبرو كبيرا غمو بوليلا وبدبو النبو منابانا مويسزامو نيجي تاليا بفناني زيوير القرآن نفتو جاكمي رانكو بسانيا وو ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم ولئن سألتهم سنغو جزاكو كبابوزا من خلق السماوات والأرض أن يقول الكرنسي ليقولن بجاكودا مونغا بكا ميرانغا بكا كسا خلقهن العزيز العليم يقول ابن فيه بمطبو الزاكو يويو الله سبحانه وتعالى العزيز وتوانقرا العليم وممنينيو قالوا بممتك الديرانك مممني مكريزي ومقاني قرآن ينوكو بانجي تامبرانك بتجاقرا
sestujja kubeera ngaeyotopiki tugiyimiriza olw'obujeemu bwammwe. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. الذي جعل لكم الأرض مهدا الله سبحانه وتعالى يبسون للإنسان ومعيره مبيران ومتعمل لكم mubeeranga mukolerako emirimu gyammwe. Wajaala lakum fiiha subulan, n'abateera ku nsi yammwe n'amakuba ag'enjawulo musobole okubeera nga muyigga ekyokulya. Laallakum tahtaduuna, ate oluvannyuma lwa byonna nga Allah asuubira nti mujja kubeera nga mulaba obuluŋŋamu, naye abasinga obungi mugaanye okubulaba. فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي الله سبحانه وتعالى نزل من السماء ماء يفسزو كفا مبلا ومبانغا مزي بقدر غاقص مشجري كمرا ekitasobola kwonoona birime by'abantu wadde okuleeta amataba ku nsi abantu babiri nga bafa enjala. Allah subhanahu wataala agamba faansharna bihi baldatan maita, netubeera ng'ensi gye mulaba ebadde efudde nga buliko naakabaddeko kabadde kafune tukazza obulamu olw'amazzi ago. Kadhalika tukhrajun, kale nabw ekitya buwarabu mukakasi nti oyo asobola okubeera ng'azzaawo omuddo ogubadde gumaze okufa omusana n'atonyesa enkuba ne guddamu ne gutojera. Kadhalika tukhrajun, bwekyo kyonna mmwe bwe mujja okufulumizibwa mu ntaanazammwe oluvannyuma lw'okufa. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. والذي يو الله سبحانه وتعالى خلق الأزواج كلها يقول إبكابي بنتبج النبي مرابكو ngabikola nga biri peya peya kitajja na kikazi n'abiteekawo nga bya mitindo egy'enjawulo. Wajaala lakum min alfulki, n'abateerawo oba n'abatondera amaato n'abateerawo amaato ago ge musaabalirako ku nnyanja. Wal an'ami, n'abakolera ebisolo nabyo nga mubikozesa mu malungu gammwe nga mubikozesa ng'entambula. Ma tarkabuun, ebyo byonna mubikozesa mu ntambula nemubeera nga mutambulirako, mutambulira ku mazzi nga mweyambisa amaato, ne mutambulira mu ddungu nga mweyambisa ebisolo. Allah subhanahu wataala byonna ye yabibakolera era ng'asuubira nti mujja kumusinza era mumwebaze. Litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. لتستووا على ظهوره, ngayagala mubeere nga mutuula ku migongo gy'ebintu ebyo ebidduka byammugamba ng'ebisolo n'amaato, mubeere nga mutuula kungulu waabyo. Tuma oluvannyuma nga mumaze okutereera nga mutandise okuseeyeeya. Tadhkuru ni'mata rabbikum, saasuubira nti mujja kubeera nga mujjukira ekyengera kya Allah subhanahu wataala kyabawadde okubagondeza entambula eyo. Idha stawaytum alayhi, bwe munaabanga mumaze okwenkanankana ne mutereera bulungi ku bidduka ebyo, asuubira nti mujja kusobola okubeera nga mujjukira nti ekyengera ekyo yakibatuusizzaako. Watakulu, asuubira nti mujja kuvaamu ebigambo ebifaanana nga bino: subhana allazi, linnya liritukuzibwa oyo, sakhara lana haadha, yatugondeza ensolo zino, wama kunna lahu muqrinin, kyetwali eri ebisolo bino nga tulina obusobozi obusobola okubeera nga tubigonza singa tegaali maanyi ge. Tetwalisobodde kubanga tubisaabalirako, kubanga era ebisolo bya bika bingi bye tutasobola kusaabalirako olw'obukambwe bwabyo. Naye Allah subhanahu wataala yasalawo n'abeera nga bino abitukkakkaniza, so nga tegaali maanyi gaffe wadde busobozi bwaffe. Wainna ila rabbina lamunqalibun, وإنا إلى ربنا مزما في الدلتك كسا, إلى ربنا رجا كتوكورنا كرميري كتوند وفي لمنقلبون, تبيرين كتوزيوايو وكبامبرا مبنسي. أصبران تيومون تسنغارا مزو كتوكا كشدوكا تنغا تريدي ياربا دينغا يوغيري دوئيو. إيقام بارك سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين, wa inna ila rabbina lamunqalibun, wadde nga tweyagala
wadenga tuli kubiduka na yirumu bujja kushangiri Allah subhanahu wa ta'ala tumazo kuzibwayo waj'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin waj'alu lahu min ibadihi juz'an yawnisaban kukubiran tibatirau Allah subhanahu wa ta'ala ngatibajjamu badube nebamuterawo mugabo ngabagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala bamalaika abo baalagira okubeera nga bamuweereza abo warabu abedda baali nga bakimanyi nti baana bawala Allah subhanahu wa ta'ala bazaala omugabo ogwo baali baguwadde Allah subhanahu wa ta'ala nga bagamba nti bamalaika bawalaba Allah innal insana mazmumun kunu gonaba lakafurun muwakanyinyo mubin owolwatu mubitonde ebisinga obuwakanyi n'empaka omuntu ayina ekifo kya kumwanjo Allah subhanahu wa ta'ala mwewuunya yebitonde obutonde bye yatonda okubeera nti ate babimufuulidde nga gwe mugabo gwe mukuzaala أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين أم اتخذ مما يخلق بنات عند كبار ووزان الله يأتيك أمير بيأتون دا نبا ملايك أبفور أبوالا أنتظو بوالا ببازارا بلساوا أبازارا بانا بوالا أبوالا ملايك وأصفاكم بالبنين أتمو ناسالا وابيرينغا باتونغو لزابانا بلنزي mwemuzaala abaana balenzi ate Allah subhanahu wa ta'ala yini mwemukakasaako nti okuzaala kwazaala naye azaala bawala nga beebo gaayita bamalayika wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim wa idha bushira ahaduhum omuwarabu yenna omukubo bwe yabanga mu kirabo eyo ng'ali mu kunywa n'amala atuusibwako amawulire ag'essanyu nga banne bagamuleetedde okuva eka nga bamutegeeza nti mukyala w'eka asumulukusa azadde bima daraba lirrahmani mathalan naye ng'azadde omwana oyo omuwala bwe balaga mu bifaananyi byabwe bulijjo nti ye allah gw'asobola yekka okuzaala walla asiibira ddala oyo gwe basanyusizza n'amawulire g'okuzaala zaala eka nti omwana azaaliddwa muwala walla wajhuhu muswaddan asiiba nga feesi ye ekyusa ekkala yonna eddugadde amakulu g'ekyo nti asiiba nga musunguwavu nnyo asiiba nga mwennyamivu nnyo wahuwa kadhiimun ng'ajjudde essungu eriirabika nti zzibu nnyo era ebiseera ebimu abamu ku bawalabu olw'obusungu bwe baayinanga abaana abawala baabaziikanga bato nga bakyali babebi kubanga nga tebabalina bwetaavu nga tebabalinaamu bwetaavu ng'ekyo bamanyi nti allah subhanahu wa ta'ala y'alina obwetaavu eri abaana abawala kubanga ye bazaala nga be bamalayika abamuweereza abawarabu allah subhanahu wa ta'ala yali yabawa entegeera mu biseera ng'obusiraamu tebunnaba kujja nga yeeyo entegeera yaabwe bwe batambuliza okumanya kwabwe ku bikwatagana ne allah subhanahu wa ta'ala أَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ أَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ أَبَقُوا مُنْفَاكُ زِبْوَانْغَ وَكَدِّ بِبَفَايُوا كُرَبَانْغَ ayigo okwambalanga yeenaanika ebinaaniko ebinaamunyumisa ng'akuze gamba ng'ebyokumatu gamba ng'ebyambalo ebyobukomo obw'ebika eby'enjawulo gamba ng'ebyomu bulago bakadde be bamukuliza ku mbeera yakubeera nti baagala akule nga muwala amanyi okwenaanika wahuwa fi lkhisaami so nga ate ebikwatagana n'okwennyonnyolako ghayru mubiin si ye muntu alabika nti mwatufu bulungi olw'obunafu bwe nga tasobola kubeera nga yennyonnyolako ng'omwana omulenzi allah subhanahu wa ta'ala agamba oyo gwe mwasalawo okufuula omwana ye gw'azaala waja'alu lmalaa'ikata allazina hum ibaadu rrahmani inaatha ashahidu khalqahum fatuktabu shahadatuhum wa yus'alun waja'alu lmalaa'ikata yeewuunya abantu abaafuula bamalayika nga bamalayika abo be bafudde ibaadu rrahmaani gyakakasa baddube nga allah omusaasizi ne babafuula inaathan abawala nga bagamba nti allah subhanahu wa ta'ala ye bamalayika be yatonda obutonzi be baana be abawala
bonga baro wuzanti Allah subhanahu wa ta'ala ya zara bazare Allah wuzanti ashahidu khalqahum baali wumutfira winnaringa ambatonda kare wababe iranga bama nyiti na zara bazare basi kare nendo woza ya weyo enema na yenga nkakasanti nzenari mokupeda ndi mutonzi butonzi sizara na tonda batonda atesika kakasanti winnarimba tonda bali wo katukutabu shahadatuhum buja kuwandiki buo ujulizi wabu wababe iranga dadababu linanga balaba nazara bazare wa yusaluon atirikfira tijakutu kababu zibwe akawumpu na akaga woyo woroko sogwe balinga bawuroko sana yeku nsonga zaba malaika wakalu law shaa arrahman ma abadnahum ma lahum bidhalika min hulmin inhum illa yakhrusun wakalu bawgira basajja batakiriza law shaa arrahman singa allah musasizi yali ayagadde ma abadnahum tetwali basinga tubasinza abo barubale abo abasinzibwanga amasanamu singa allah subhanahu wa ta'ala yali akitugeredde tetwali basinga amasanamu ago tugasinza malahum bihi min ilmin songa nekibogera nti bamalaika bawalaba katonda tebakiina kukumanya kwabwebange inhum illa yakhrusun ebali abogere ekigambo nti kyamazima okujja kubogera obulimbo obwannamaddala obwerere ataynahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun amna ndi ataynahum kitaban ebibogera nga ffe twabawa ekitabo min qablihi olubereberye nga sibannaba kufuna Qur'an eno ddala nga mu butuufu hum bihi mustamsikun nga ddala bo ku kitabo ekyo kwe benywerezza nga bye batubuulira babijja mu kitabo ekyo nga ffe twakibaleetera olubereberye nga Qur'an tennakka naye ng'obutuufu nti ddala mu butuufu tebaalina kitabo wabula baalina bulokozi okuva ku bakadde baabwe bal qalu inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala aatharihim muhtadun bal si kituufu ate si kyekyo kyokka qaalu baatuuka ekiseera nga bagamba inna wajadna abaana mazima ffe twasanga bakitaffe ne bajjajjaffe ala ummatin nga balina enzikiriza yaabwe nga beekutte wamu baalina enzikiriza yaabwe eyo eyawaayirizanga katonda nti bamalayika abaana be bawala enzikiriza eyo twagikoppera ddala ku bakadde baffe be twasanga nga bali kitole bakkaanya ku ekyo wa inna ala aatharihim muhtadun era naffe ng'abazzukulu n'abaana ffe ku buwuufu bwabwe kwe baatambulira ku nnono yaabwe muhtaduun naffe kwe tutadde obuluŋŋamu bwaffe tetusobola kuva ku nnono y'abajjajjaffe abaali beekutta ekimu ng'enzikiriza yaabwe twagisangawo nga baamatiza dda abaana baabwe ne bazzukulu baabwe ne bajjajjaffe ne bakitaffe nga baamatira nti allah subhanahu wa ta'ala gy'ali naye azaala abaana abawala n'atugamba nti be bamalayika abamuweereza وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون وكذلك بشريوك بدا ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin kitutumangako mu kibuga kyonna mu bibuga ebyo ebyaliwo nga tonnabeerawo kitutumangayo mutiisa yenna illa okuggyako omutiisa waffe bwe yabanga azze mu bantu b'ekibuga ekyo kaala muturafuuha abacakaze b'ekibuga ekyo baayogeranga ebitali bya buvunaanyizibwa nga bagamba batya inna wajadna abaana ala umma twasanga bakitaffe ne bajjajjaffe nga bali ku mugendo gumu era nga tebaawukanamu mu ngeri yonna ey'okukakasa ebyo bye baatubuuliranga wa inna ala aatharihim era naffe tukakasa bukakasa abaana be musanzeewo olwaleero bwe nnaddazza tusanzeewo ebyo by'otusomesa tuyinza kubeera nga tubitwalanga nsonga nkulu tusobole okuleka eri abakadde baffe naffe ala aatharihim allah agamba nti baagambanga wa inna ala aatharihim era naffe ng'abaana tuli ku buwuufu bw'abakitaffe tuli ku nnono y'abajjajjaffe muqtaduun mwe tutambulira kigere ku kigere
tuyinza kubeera nga twawukana ku nnono y'abakitaffe allah subhanahu wataala agumya nabbi muhammadi salllahalihi wasallam nti nga bw'olaba abawarabu bwe bagaanye okukkiriza ne balemera ku nnono y'abakadde baabwe yali ekkiririza mu bamalayika okubayita abaana abawala aba allah nti yabazaala babeere nga bamuweereza allah subhanahu wataala atutegeezezza nti kiggwosoose n'ebyalo n'ebibuga ebyaliwo olubereberye nga tonnabaawo bwe twatumangayo abatume baffe baabaddangamu kyekimu era ne balemerako ne bagamba nti ffe ku buwufu bw'abajjajjaffe kwe tujja okutambulira nga tujja kusobola kuwuliriza byammwe bannabbi bye muleese okuva eri allah ebipya qala awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun qala awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum allah subhanahu wataala atunyumizanga atugamba qala nabbi yajjanga n'agamba abantu beeyo gye twabanga tumutumye awalawo kiitukum ne bwe nnaabanga mbaleetedde bi ahada ebisinga obuluŋŋamu mimma wajadtum alayhi abaakum okusinga ku ebyo bye mwasangako bakadde bammwe nga bye bakkiririzaamu ne bwe mbaleetera ebirungi ebibisinga obuluŋŋamu temuuveeyo munaalemerako mpaka lassinga mulemedde ku nnono y'abakitammwe erabika nti teyinaako mutwe n'amagulu kaalu baddangamu inna mazima ffe bimusanzeewo bima ursiltum bihi kafirun ebyo bye mutumiddwa nabyo okubireeta gye tuli tetukkaanya nabyo era tubiwakanyiza ddala فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين فانتقمنا منهم كواب يتسوزانغا وروب جيم واب نتباب نرزا فانظر تنور ربي كيف كان عاقبة المكذبين يفانا نانجي انتين كميرو ريابا رايي نتانغا باتومي بغفي انكميرو ريابا كواري لفزيكي abaali ng'abakkiriza allah subhanahu wataala ng'abataasa kale naawe nabbi muhammadi waali badde mugumiikiriza nga banno abo abana abaabajeemu obudde bonna bagenda gwa kusookya waiz qala ibrahimu li abihi wa qawmihi innani bara'un mimma ta'budun waidh qala ibrahimu li abihi jukira ibrahimu jajja w'abakkiriza bwe yagamba kitaawe wa qawmihi n'abantu be abaali bakkiririza mu ddiini ya kitaawe n'abagamba atya innani bara'un mimma ta'budun mazima nze ibrahimu ŋŋenda kwesambira ddala ebyo bye musinza obutakwataganira ddala nabyo era nga sikkaanya nabyo mu butuufu bakadde bange n'abantu bange mwenna mbalaba nga musinza mu nsinza enkyamu illa allazi fatarani fa innahu sayahdin illa okujjaka allazi fatarani oyo eyantonda fa innahu sayahdini nze nkakasa yajja okunnaŋŋamya eri obulungi bwonna oyo nze gwe ŋŋenda okusinza nga simugattiseeko bintu birala ibrahimu yali muvumu ekimala n'agamba kitaawe n'abo abaali bakkiririza mu nzikiriza ya kitaawe abantu be nti nze bye musinza allah subhanahu wataala gwe ŋŋenda okusinza sijja bisinza wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarjiun wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi ekigambo ekyo eky'obuvumu ekya la ilaha illa allah yayogera ku lulimi lwe era nga kyekiri ku mwoyo gwe yakirekawo nga kigambo kijja kusigalawo lubeerera laallahum yarjiuun obaolyawo abaliddawo baligenda kwemenya babeere nga badda eri allah subhanahu wataala bategeere nti ibrahimu kyeyasomesa ekya la ilaha illa allah kyekigambo kyokka ekiyina okubeera nga kyogerebwa buli mutonde bal mattatu haulai wa abaahum hatta jaahum lhaqu wa rasulun mubin bal wabula ekiganya abawarabu bano okukkiriza abaliwo olwaleero gwe nabbi muhammadi booleetedde ekigambo ekifaanagana n'ekyajjajjaabwe ibrahimu ekya la ilaha illa allah balina ensonga mattatu haulai abo bootunulaka awo boolaba mu maaso go
mbawadde obulamu obweyagaza okumala ebbanga wa aba uhum ne bakadde baabwe baawangaalira mu bulamu obwabeeyagazanga nga balaba tebalina kyebeeguya eri Allah hatta okutuusa jaahum lhaqu amazima bwe gazze ng'ogobaleetedde nga ye Qur'ani ne babeera nga tebagiwuliriza era tebalina bwetaavu bugiwuliriza wa rasulu mubin n'omubaka waffe bwazze gye bali olw'obulamu bwe balimu ne bakadde baabwe bwe baalimu obwali obulungi n'omubaka waffe ow'olwatu basazeewo okumulimbisa so nga ne Qur'ani ey'amazima basazeewo okugisuula enkoto ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون ولما جاءهم الحق ومجمع بكما زوك باتوكا كونغا محمد يوغاليسنغا يقرآن قالوا بوغد ديشغان بيشتاليكا بفنان جيواني بغان باباتيا هذا سحر لنريالي سري ركل نردوكو وإنا لبغان بانتنا باباري ورواري روتستان زيتولابا bihi ku Qur'ani kyozze nayo ng'otugamba nti ebawa Allah kafirun tugiwakaniza ddala tujja kubanga tukkaanya naawe waqalu lawla nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayni azim waqalu baatuuka ekiseera ne boogera abawalabu abaaliwo obudde obwo nga bagamba batya lawla nuzzila hadha alqur'an singa Qur'ani eno ddala ebadde essiddwa nga Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiya ajireese naye nga ajireese muntu ategeerekeka nga ffe tumumanyi bulungi mu bantu ab'ebitiibwa wano ewaffe makka gamba ala rajulin ekkidde ku musajja min alqaryatayini ava mu bibuga ebibiri aziim ow'ekitiibwa oyo tubadde tujja kuwulira by'ayogera baayina ebibuga ebyaliwo obudde obwo nga kibuga ekikulu makka nga bagamba nti singa Qur'ani eyo ebadde essiddwa ku musajja naggagga alwalidu ibnu lmughira ow'omu makka omutaka omugagga twalibadde tuwuliriza oba singa ebadde essiddwa ku musajja eyali amanyiddwa urwa ibunu mas'ud athakafi omuthakafi ow'e ta'if ekyo twalibadde tukiwulira naye omwana obwana azaaliddwa mulekwa n'akulira mu ffe wano nga yalunda ne ku mbuzi mu makka ekintu ekyo kituyinze tetujja kusobola kubeera nga tuwuliriza by'ayogera okujja ku mpozi okubeera nga tukakasa nti byaleese lye ddogo ng'ate tetuli mu bwetaavu bwa kukkiriza ddogo lye ne bagamba nti lawla nuzzila hadha alqur'anu tisinga Qur'ani eno kali ebadde essiddwa ala rajulin ku musajja omukukunavu min alqaryatayini ng'ava mu bibuga ebibiri aziimu gwe tubadde tumanyi nga musajja wa kitiibwa okuva edda awo weewaawo twalibadde nga tukkiriziganya wa illa naye nga kiki ekyo nga mwana ono yagiriise awo tukwembe kwerima ajja kukootakoota mugaalu munda okubeera nti atumatiza أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ahum allah abuuza nti abantu abo abaleese olunkulu n'olummanyimmanyi n'olugezigezi yaksimuuna rahmata rabbika be batemaatema nga bagabanya okusaasira kwa katonda we bakuteeke we baagala oba ffe tulina okubeera nga tuteeka obubaka bwaffe ku muntu yenna gwe tuba tulonze bo be balina pawa basooke batuwa amagezi nti Qur'ani eno yalisiddwa ku musajja gundi oba gundi nahanu kasamna bainahum maishatahum fi lhayati dduniya mbadde ngamba nti ffe tugabanya ebyenfuna yaabwe ku bulamu bw'ensi eno ne tuwa gwe tuwadde ng'abo be twabawa abagagga be bagamba mbadde ngamba nti ffe tutemaatema ebyenfuna by'ensi eno ne tuwa gwe twagadde ne tumuwa obugagga omulala ne tumuwa embeera nga yakyavu omulala ne tumuwa obwamasiikiini mbadde ngamba nti neyo embeera ffe tugikola naye bo basazeewo okutubuulira nti twalisizza Qur'ani ku mugagga bo gwe balabye oba we Taifu oba we Makka ekyo tetusobola kubeera nti tukikola si bwe tukola Allah subhanahu wata'ala mbeera ye obugagga obwo bwe bagamba n'ebitiibwa bwe bagamba eri abaali naabo ffe kennyini ffe tubibatuusaako warafa'na ba'dahum fawka ba'din
feke nyini abasula abamu kubo ne babera waguru wabannaabwe abagagga ne babera nga bakozesa abaavu eyo mbeera yaffe fe tuteeka waabaavu bayamba abagagga ate n'abagagga babeere nga bayambibwa n'abaavu abamu ku bannaabwe okusukkuluma okubalimu eyo nayo nkola yaffe fe tusukkulumya abamu ku bannaabwe darajaatin mu madaala ne babeera nga tebenkanankana Allah subhanahu wa ta'ala mulimu gwe kale nga bwe guli omulimu gwe okubagabira riziki ez'enjawulo n'amadaala ag'enjawulo mu bantu nga nagwo mulimu gwe tekyalibadde kya buvunaanyizibwa ate okumuwa amagezi abeere nti ateeka obwannabbi awo mmwe we mwagala ye yamanyi wasaanidde okuteeka ekisa kye wasaanidde okuteeka obubaka bwe Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ffe tusukkulumya abantu ku bannaabwe darajaati n'amadaala liyattakiza baduhum badan sukhriya abamu basobole okubeera nga baddira bannaabwe bafuula bannaabwe abaweereza baabwe abagagga babeere nga abaavu babaweereza so nga n'abaavu babeera nga bafuna eryomugagga ak'okulya allah subhanahu wataala agamba nti ffe tubasukkulumya amadaala nga kyetunoonya liyattakiza baduhum badan sukhriyan abamu basobole okubeera nga bafuula bannaabwe abayambi baabwe oba abaweereza baabwe oba abapakasi baabwe wa rahmatu rabbika ekisa kya katonda wo khairu mima yajmauun kirungi nnyo okusinga abantu gye bavulubana nabyo okubeera nga babikuŋŋaanya omuntu anaaba asazeewo okubeera nga akkiriza allah n'afuna ejjanaye ejjanaye erimu okusaasira kwe yesinga obulungi okusinga bino eby'oku nsi bye tuvulubana nabyo okubiweza nga ate tugenda kubirekera balala ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولولا كالسنجا أن يكون الناس أمة واحدة أبانت بالنبال أمي منك بكافير توري مكرزنهم لجعلنا لمن يكفر بالرحمن توالي بدينك تتيل وأبانت وأبابا تكرز الله لبيوتهم سقفا أما يمبغى وين تغتيك كو أو سليو وزاب من ذهب من فضة وفيزا من بيوتهم سقفا من فضة abakafiiri abo abaali badde batawulira allah bonna abali ku nsi twali badde nga tubateerawo obusolya ku mayumba gaabwe nga bwa ffeeza wa maarija alaiha yadhahuruun ne tubateerawo amadaala ge balinnyirako okgenda mu zikayina zaabwe eyo babeere eyo nga balakira eyo balabikira eyo nga gye balabikira twali badde tubawo amayumba ag'amaanyi agaliko amadaala ge balinnya ne babeere eyo ne balangajja nga batunuulira ensi bw'etambula ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وذكرا الله قام ولبيوتهم أبوابا إلى نكون زجزا وتوالبا دينك تستاكو إلى نكون جوزا وتوالبا دينك تستاكي زجزا الزابو وسررا توالبا دينك تبوا إلتاندا وبيبيري إلي الزابو عليها يتكئون kwe babeera nga bagudde eri bagaŋŋala ne beesigamye agatanda ago agateba ag'ebbeeyi emiryango egya zaabu amayumba agakayina ge batuulamu yo ne balangajja ne balaba obulamu bw'ensi bwe butambula twali badde tusobola okukibakolera nga bali ku bukafiiri bwabwe bonna والآخرة عند ربك للمتقين وزخرفا قالبا تتباوي بيوكوي وندا إليا الزابو إليا الكولدي نفيزا قالبا دينك تسبروكو بيبوا وإن كل ذلك نوان قبات ديبيو نيبيو قالبا تسبروكو بيكوتو ساكو ومنو بتاكيريزا وو lamma mataa'u lhayaati dduniya byonna byonna by'owulira twogera ne bwe waali badde obiyina nga bya bugagga naye nga toli mu bantu abakkiriza allah subhanahu wa ta'ala ero ino kikakasa nti byakwewunda kwa nsi kuno kweyagalamu katono tugenda kubireka wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqiin
na yenge nkomerere nnungi eyo eri ewa Katonda wo yesinga obulungi lilmuttaqin eryabata Allah. Twali badde nga tusobola okuwa ebintu byonna kuno ku nsi ebyokwewunda n'okweyagala, naye ng'akkiriza nti tebyali kugasiza kubanga byakuleka wano, naye ng'enkomerero ennungi yeeyo Allah subhanahu wa ta'ala gy'agenda okuwaba muttaqin. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. ومن يعش أموت ينار وانغارا كبرام بوينسينو عن ذكر الرحمن نيسول لا يوغوانا قامبو كجوكرا الله سبحانه وتعالى انت يتيك الدوك السنزوا نقيض له شيطانا تجيندكم لمزاكس tani ngebikolwa byo byonna byonna birimu olusitaani sitaani, ebigambo byo birimu olusitaani, ebikolwa byo birimu olusitaani, endowooza ze za kisitaani. Fahuwa lahu qarin, alibeera sitaani ery'omuntu oyo nga ye mukwano gwe ow'oku lusegere, era ng'ebigambo bye byonna abikola mu ngeri ya layini ya kisitaani sitaani. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. وإنهم مزما ثانيزو ليصدونهم زيجين لكبيران غزباتيري مسانفو عن السبيل ككبريا الله سبحانه وتعالى توفو بونغا إشكوا تغانا نيبي انتويب يديني بتوفو تباري كريزا مستاني يبالا غانتي ويشام نيبا كوزي سيبيا يو ويحسبون ربا لتوكي كسير وكروزا أنهم مهتدون أن تبيبرون مغابلكم مزمع. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. حتى وكتوسا إذا جاءنا ببالبا وزيو تولي قال أمسجو يو إيالينغا أفدستاني يا مكولين برا مبوليشمو alituuka ekiseera okulaajana ng'agamba ya layita bayini wa bayinaka, ye maama nga zinsanze singa wakati wange ne wakati wo gwe sitaani. Allah ateekawo bu'dan, ebbanga almashrikaini erirabika nti nnoggazi, okwenkanankana okuva emashariki okutuuka emagaribi, ne sibeera nga mbeera naawe, nga saagala kumbeera ku lusegere nga tuli mu maaso ga Allah. فَبِئْسَ الْقَرِينُ oyo n'agenda kuba mukwano gw'omubi ennyo ku lunaku lw'enkomerero, kubanga agenda kujja naawe mu maaso ga Allah. Ate olyegomba akubeere wala kubanga ekibi kigwana wala, naye ng'akulemeddeko asobole okukulumiriza nti ddala mu butuufu wali mukyamu. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. ولن ينفعكم اليوم ثاني الوارير تزينا كيرونج تزجين لكوبا كوليرا تامكاسو وديب بيمواسين زانغامون ومونسي يديب يوبو جيمو بيمواكو رانغانغا ستاني زيزيبا لالكيرا تبينا تزجين لكوبيرا ماسوغا الله الوارير تبيبا غسا إذ كروو كوبانغا ظلمتم علي أزاماني نيو جمعي أنكم في العذاب مكاكس زدران تمزمم منيو بيمواكو رانغا oba bye mwasinzanga oba mikwano gyammwe mu sitaani, mukakasize eddala nti annakum mazima mmwe fil adhabi mushtarikun, mugenda kubeera mu kibonerezo kye kimu nga mukisheyalinga nga bwe bakubonereza bwe bagenda okubonereza sitaani. Kale bane bonereza sitaani nawe bagenda okubonereza. Allah subhanahu wataala bw'atugamba nti omuntu yenna eyeesuulirayo ogwannaggamba kuno ku nsi nga yaaliwo okulya kunywa ebya Allah yabyerabira, Allah agamba ndikuteerawo sitaani ne ngikusibako, n'ebeera nga ye mukwano gw'owokulusegera kuluŋŋamya buli ky'oyagala, otuuke n'okulaba nti ebyo sitaani byekulagira ng'okusaddaaka abaana nti bye bisobola okukuumira emmaali era bwe butuufu, ebyo byonna byeri byekukyamizaamu, olituuka ekiseera okubiraba ne weeyita nti gw'omalako, naye mu maaso ga Allah olyegomba sitaani eyo kubeere wala, ekubeere wakati wo ne wakati waayo. Weegomba okubeerawo distance erabika nti yeeri wakati wa buvanjuba ne bugwanjuba, naye nga yeekulemeddeko, era Allah akukakase nti gwe kennyini n'essaani eyo mugenda kubeera nga musheyalinga ekibonerezo kye kimu.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. أفأنت تسمع الصم ككسانت محمد صلى الله عليه وسلم وصبر كول زوي شجرة الله بيجرى متو أو أبو ككسانت هدي صبر كول نمي العمي أبان قباز بواماسو غتبالبا ومن كان في الضلال مبين نويو منتو يبين كيلو كفدان غادم ببزو برواتو وصبر كفيران ومراجت كفتو فو ككسانت الله تيجد دي أما زمغالين كي الله سبحانه وتعالى يا إماما يا قرون يا سيد محمد صلى الله عليه وسلم فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. فإما كرستين نذهبن بك نتوكو سبردو كجاو نوفوا نتورا بيكو بيبوني ريزو بيتورا غاني سابان قوابون تريجا تتي سبرا وكبيرا نتوكو جاو مبرا مبينسي abantu abo sunna babonereza nawo obeerenga olaba ku bibonerezo ebyo naye obudde bonneera fainna minhum muntakimun feri gye bali akaseera kajja kutuuka tubeere nga tubeesasuza mu butakkiriza bwabwe tubeesasuze tubeere nga tubabonereza olw'obujeemu bwe baalaga ne bagaana okugoberera amazima ago ge twakuwa ogaleete gye bali. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. أو أوبسيتو نرينك تصبرو كرقاك ناماسوكو الذي وعدناهم إذ يبقون رزبتوا بلغاني سانتي بيجاناو نصبرو كبيرا بلا كدرا فإنا عليهم مقتدرون مزمى فتوكو كاكاسكوو فينا ماني نوبو صبوزي okuleeta ekibonerezo ng'okyaliwo n'okirabako oba tusobola okujjawo nga tukirabyeko naye obudde bwonna tujja kubaleetera ekyo ekijja mu mputtu yaabwe. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. فاستمسك بالذي أوحي إليك ووينيزي كويبي بيتوكو سيندي كيراجولي nga bubaka فإن obeerenga onywera guruguru demera kububaka bwafuli mere ku nsonga innaka ala siratin mustaqim kulokubanga gwoli kukubeo egorokofu eryanna maddala topa kwabo abalabika nti tebakukkiriza wadde namba yaabwe nga nyingi naye kasita gwoli kukube ttuufu obudde bwonna bagenda kutegeera nti ddala mu butuufu bwebaali ku kikyamu. وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. وَإِنَّهُ مَزْمَ قُرْآنِ نُجِتُكُ غَامْبُ وَكُوِنِي رِزَاكُ لَذِكْرٌ لَكَ إِلِمُوكُ كُبُولِ لِلَبْدُ إِنْغَ مُحَمَّدِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَلِقَوْمِكَ نَابَانْتُ بَابَ عَبَلْيَا وَكُرُ السَّجِرِي إِتَيْكُ وَكُبَابُ لِلِلَا نَابَانْتُ مُمُلِيَ وسوف تسألون وبد بنا مجند كبوز بوا ويسا متير النبي صلى الله عليه وسلم ويسا متفوز النبي بيسمسا ويسا متير القرآن ويسا متير الدين يا الله مجند كبوز بوا قوك نيني نابان تبو بجند كبوز بوا بابا كوي جانيا نابان تبو مولين بجو بجند كبوز بوا بطيا ببا يسا كتابو شاء الله سبحانه وتعالى irando uzo chumanyi burunji nti mubibuzi bibuzibwa omuntu nga atuse mu kabr bamubuzira ddala ku nsonga ekwatagana n'omubaka amwogerako ki n'ekitabu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba abeere nga atuwa okutegeera eddiini ye. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. واسأله زمن أرسلنا من قبلك من رسلنا أبو بطوات ما أربير بريه ومبابك بفري جيندان قبابوزاكو أبينو كمان يبجى قبول ربشي إبيالي ونغتن nayo babuuza olabe ajaalna min duni rrahmani alihatan yubadun nti waliwo bye twagamba bateekewo bakatonda awali katonda oyo omusaasizi babeere nga be basinzibwa. Allah subhanahu wataala agamba nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam genda obuuze
abasajja abaalina okumanya ku bannabbi abaasooka olubereberye bwe twali tubatuma obagambe nti waliwo nnabbi gwe twatuma ajja agamba abantu babeere nga bateekawo ebisinzibwa ebirala awali Allah subhanahu wataala omusaasizi amakulu nti ddala tewaali wabula bannabbi bonna ensonga eyabaleeta bajja kusomesa eddiini emu la ilaha illa llah kusomesa bwomu bwa allah nti yalina okusinzibwa nga tagatiddwako kintu kirala kyonna ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين ولقد أرسلنا مزمطوات مع موسى النبي موسى بآياتنا نتموى متيكا قفا قطواروا إلى فرعون وفراو نامي وملالا وملئه نابن نبي أبقون قبب من السبي فقال ناقام بفراو فقال ناقامب موسى عليه السلام يلين لا توسي وفكراه إني رسول رب العالمين مزمد رانز موسى ومربا دي مبقى تمدو كبير الله يوم لزوير تون دي بيننا فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون فلما جاءهم بآياتنا ويمروا كبار إتلامة كاقف موسى إذا هم منها يضحكون بات عندك أما تيكا غفو كبيرا غبغا تكريرا إذا ما جيرو بيارت بيتوام وابات عندك كبيرا غبغا تكريرا غبغا بيبورا لبغا بيكانت إنو سيلا ما سيبو نيبي موسى بيابا غامبا وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وما نريهم من آية كتوابا يترانجا شاما جيرو شنا أبانتو با فرعون نبقروفي إلو فجاكو هي أكبر من أختها نغابو لكفاو إشدهو شنينو كسينغا شنواتي شبادهو نغا الله تايا غدا مچوبي يونجرو كماتيلا وغانا بنو باكوا موسى عليه السلام نييرا بانتو أبو باكو مباكو إريماني بابو ببا وأخذناهم نتبقوا تكون نتبقون رزا بالعذاب نتبقون رزو بيبطي لعلهم يرجعون إران قطوة غرا وقرابا تبوليا وبندكو نبيمنيا نتبقون رزو بيجانا نتبقوا جاكو أطور فنجميرا نبديو نبيفرغا نبقام موسى تستفير مونغو وفجاكو چنو تجاكو فيران تتنبرا ناوي بيبستفير انغاتيرا نبديو نبيفرغا Allah subhanahu wa ta'ala watu watu gambi nchino tuwaba liitidanga hivya magiru na inga bulichija chisinga chine wa shubu nini gatuwa gala tulavinti uruse hivya magiru hivya itanga mdigone lezo ya bali itira mataba na bali itira nsekiri na bali itira viku na batu usaku obubala gazibu ya vimone lezebio nebala janiranga Musa ala janire Allah bajike chizibu na hivyo bachitba janga ko atini baddayo nebe vuruga Allah subhanahu wa ta'ala akulaga nti omuntu simwangu nawe Muhammad sallallahu alaihi wasallam abeera mugumu kubanga abatuma abaasooka bajja kusomesa bumu mwa Allah naye baasanga obuzibu nawe bwojja okusanga naye baagumiikirizanga Allah n'abataasa kwabo abataali nga bakkiriza abakkiriza n'abeeranga abasumatusa ebibonerezo ebyo byasindikiranga abo abaali nga abajeemu وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون وقالوا يا أيها الساحر باتوك اكسيرا نبام قام بوانج مرقب موسى ادع لنا ربك كواغلوك سبيلك تونه بما عهد عندك وكسنزير يقولنا ويندقانو قدر مبتوفنت إننا لمهتدون nchi tujja kulungamya singana abantu kikuddeko obuzibu buno bwe tulimu mutusabire bwanaabanga kitukoledde naffe tujja kikolera tubeera abakkiriza falamma kashafna anhum alaaba idha hum yankutun falamma kashafna anhum alaaba bwe twamalanga okubajjako ekizito ekyabanga kibatuddeko ekyo ekibonerezo ekyo idha hum yankuthun twagenda okulaba nga ate beekyusiza mu kitinga embazzi ate nga baddayo mu bujeemu obwannamaddala wanaaba firawunu fi qawmih
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. ونادى فرعون في قومه فراو رمو يقول أبان تبيش بيناك أبامو كريزام نابا يتا قال ناغامبا يا قوم بانتو بانجي ومساجون الزوك سمس الدين يمتيا يغرا كبيرا انسي يفاجتا بانجورا أليس لي ملك مصر تمرا بانتو نزيني نوبو فزيبوا مصريين ويونا وهذه الأنهار يميا امي غاجنو تمجرا با تجري غاجسي ييزا من تحتي وانسي وانجي وانسوا بيرا جرو بيانجي تمرا بانتو نزيني نجفزيبوا نجي obufuzibu ayo mwenna mwe yagalira wamu awamunukubera nti mukkiririza munze nga Katonda wamu asembayo temulaba emigga gino nga nze njikontrolinga nze njiinako pawa afalatu busuruna ekyo temukiraba nakyo kyetaaga kubalaga bulazi era abajega abaalingawo obuddomu nga bagamba nti awaman أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين أم نانديكي أنا خير من هذا الذي هو مهين كمرابان تنزفراو نزمرونجو كسينغو يومساجة زموسا أتاين آنيومي ومفي أتاين وغامبا انتوونا ينيكي تيوا غوندي ولا يكاد يبين أبرا كتاب وابا يوكيرا بوتا ماتيزا كوانيونيورا وانا موسى عليه السلام يأينو بزيبو منجو مكوغرا كوي غاينو كنانا أجيرا كوليميروي Firawu n'agezaako okwagala okukozesa omukisa ogwo mu kumujerega nti am ana khairun min haza alladhi huwa muhin temulaba ekyo nakyo kyetaaga kubalaga bulazi temusobola kwetunuulira ne mwawulawo nti nze mulungi okusinga kuono munnamu omunyoomwofu atalina ntobo wala yakaadu yubin ng'ate abula kata na butamatiza bw'ayogera naye nti ŋŋamba kintu gundi olw'okuba ayogera abuukabuuka nga nawo bagamba nti awaman ebintu ebyo tubiraba era byanku kunalabirabwa nayonka falawula ulkiya alayhi aswiratun min zahabin au jaa maahu almalaikatu muqtarinin falawula ulkiya alayhi aswiratun min zahabin kale singa omusajja oyo abadde ayagala tumukakasi nti nabbi lwaki tazze ng'ayina ebyokwewunda bye bamuwadde ebijitirivu nga bya zaabu awo nno twali badde tumatira kubanga yali badde ayina ekitegeerekeka naawe kyoyinza okulabako n'okamba nti bwe mukkiriza nfunira wano awujaa amaahu almalaikatu obasse ekyo lwaki tazze ng'ayina zimalayika za Katonda ne zibeera nga ziyimirira naye nga ziwa obujulizi nti ono mumukkirize bannange tetuli bamalayika bamuwaako obujulizi avudde eri Allah Allah subhanahu wataala agamba nti baatuuka ekiseera mu bujeemu bwabwe nga baagala Musa ajje ne bamalayika mukutarinin nga bali bulembwe ajje ne bamalayika ng'atambula nazo ng'aze zimuwaako obujulizi nti ono mumukkirize bannange tuvudde eri Allah tubakakasa nti muddu wa Allah yamutumye gye muli fastakhasa qawmahu faatahu innahum kanu qawman fasiqin fastakhafa qawmahu yatula ku nfeete ku bantu be abantu be yabatuula ku nfeete ng'ayagala abakkirize buli kyonna kyalaba nti kyebateekwa okukkiriza wadde kikyamu faatahuuhu munnange bambi ne bamugondera olw'okubeera nga bomanya ebintu byakwagala ebyokufuna baamugondera mu bujega bwabwe innahum kaanu qawman fasiqin mu butuufu abantu abo bonna bwebatunuulira baali bantu boonoonyi falamma aasafuuna ntakamna minhum faagraqnaahum ajmain falamma aasafuuna bwe baamala otukwasa ennaku n'ennyiike nga tulaba mu butuufu tewakyali muntu asuubirwa kuvaamu kyamakulu intakamna minhum twabeesasuza ne tubabonereza ne tubawa ekibonerezo ekijja mu bujeemu bwabwe faagharaqnaahum ajmain bonna ne tubazikiriza mazzi ne bafa ne baggwawo abaali a firaawu n'ab'amagye be fajcalnaahum twabafuula salafan nga kyakunyumyako wamathalan lilakhirin ng'ate kyakulabirako lilakhirin eri abaliddawo nti bwe balijeemera bannabbi baabwe nabo bagenda kuyisibwa nga bano bwe bayisiddwa
webali bagondera bagenda kuyisibwanga Musa alayhi salaam nabo byasobola okusomosa ennyanja abantu abo twabazikiriza ne bagenda mu byafaayo by'ensi eno ne babeera nga bakunyumizibwangako bunyumizibwa wamathalan lil akhirin era kiribanga kyakulabira ku kifaananyi kirungi nnyo eri abaliddawo basobole okubeera nga beebuulirira ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون ولما ضرب ابن مريم مثلا ببام ركبيرا متبن ومريم بمفدين كفانا يشو كبيرا تباقى ركبيرا تباقى كبيرا نبدل متبن ومريم عيسى عليه السلام نبام كبيرا كفانا يشو بتكبيرا وعوي إذا قومك تواجن ركراب أبان تبوبيت فانا نتايو غير ومنه كروا عيسو يو يضحكو يصدون يصدون غبطا لسو كسكا نوكو جاغانيا دي محمد بام ودي فانا نتا عيسى إرسم ينزي تشتغل كبيران تي أتنغانغا وكبيران تي أتماتيزان تي تمكيريزي جاري كتيا إتلام بيكو شاجي ورفاني مروا الله وكسا آية مصورة الأنبياء يعني غامبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنكم مزمم وارواربو أبسنزا مسنم وما تعبدون نام سنم كمسنزا من دون الله نملكك سنزا الله حصب جهنم زنكزوم ريو جهنم أنتم لها واردون موي يري جهنم جمجو قرق مييبويو موي كنين نبي مسنزا ومسجى يريعي تبا ابن الزبعرة وعمرو كولا آية يونغ النبي عجسومي نتبونا مسنم بمريرو قال ناقامبا نعبوز النبي هذا لنا ولألهتنا أم لجميع الأمم ايشو ايشو كتو ينجزا فابستنزا مسنم جفف فكاب ورب فتو جوكو ينجرو مريونا مسنم كفف وغن يبيني بياري بياغانا نبيني رانغ بيدينا عبارة بيستنزا رفن مروا ألا نبو بآية باين برام آية نشيشمو وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي نبدم مصجر ابن الزبعرة نام غامبا هو لكم آية نبقواتكو wale alihatikum ekwata nekubakatonda bamwe mweke nyine nebakatonda bamwe muri bakuyingira muriyo wal jamii al umam nebibine byasoka obyo nabya muriyo ebyasinzanga Allah nga bimugattako ebi ebyagattibwa ku Allah bijja kuyingira muriyo faqala ibn zibara na gamba hasamtuka wa rabbil ka'ba mubutufu kakati ntandi sokubiranga sikanya nawe ndaira Allah ye yakola ka'ba أليست النصارى يعبدون المسيح أبا كريستايو تبسينزا يسو وبا تبسينزا عيسى نبامو يتا ومانا واكتوند أتبامو نبامو يتا كتوند الدرا نيواكو ينجرا مريرو روكو بيرانغا بامو قستيكو كو الله سبحانه وتعالى واليهود نابا يهود أبا كريزا مشتبكا موسى يعبدون عزير تبسينزا عزير نعزير واكو بيرا مريرو روكو بيرانغا بامو قستيكو كو الله سبحانه وتعالى وبنو ملايح يعبدون الملائكة بس نبا ملايكة ماوي نبا ملايكة نهوبا جيندا كو ينجلو مريو روكو بيران غبابا سنسسا غبابا قتاكو الله فإن كان هؤلاء من في النار نبا بيران عيسى نعزير نبا ملايكة با جيندا كو ينجلو مريو روكو بيران تبا سنسبوا نبا قتبكو الله فقد رضينا نفتو سنسي شمو نكونا تبيري نحن وآلحتنا معهم Nibakatunda bafi, nafi kusimye, ukubela mtu ingira na buo mulio. Agama antifari habiha al-mushirikuna wadhaiku, bata nyuka batakiriza nibaseka, nama gulu nibawanika, wadhaju bidhahiki, murtafiata aswatihim, wamabwi nibaseka, amanyo negaba waguru, nama robozi negasuka, Allah subhanahu wa ta'ala nasa ayeno, egamba, mkiwalama buriba, bishamaru kukubibwa ekifana nyi wadama aburiba bunu mariyama matalan bibamara kubira anti abata kiriza bafudi isa ibnu mariyama anga kichifana nyi cheba kubidomu baka idha kawumu katu agendo kuraba abantu bominu huu mchifana nyi chukubidwe cha isa ya sudun gabasi kira waguru eba kububulari na maguru neba wanika وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون وقالوا نباتوا بكوك غامبا أآلهتنا بكتون دابت بكسين زابا مثلا خير ببرونجي أم هو وبعيسى با
wabanga isa yumurungi okusinga bakatonda baffe ate naye nga agenda kuyingira omuliro olw'okuba bamusinza nga bamugatta ku Allah bas ate abaffe abatali balungi nabo kabayingire ne isa alaihi ssalaamu yali ensegeera yaabwe. Allah subhanahu wataala agamba ki ma darabuhu laka illa jadalan, ekifaananyi ekyo tebakikukubidde okugyako nga bakikuba lwa kwagala kubeera nti bakuba empaka bal wabula hum abantu abo qaumun khasimun, bantu bakaayanyi nnyo, sibanguma bakukkiriza era sibangu bakukkirizisa ky'osomesa. In huwa illa abdun an'amna alayhi waja'alnahu masalan li bani isra'il, in huwa illa abdun yiso yugubeerijjako si nsonga okugjako muddu buddu, an'amna alayhi fe twamuteekako ebyengera byaffe, waja'alnahu ne tumufuula masalan nga kifaananyi kirungi nnyo, li bani isira'iri liba bani isira'iri, balabireko nti Allah alina obuyinza asobola okutonda omuntu nga tewali taata ng'alina maama yekka, ekyo kyekyali omulamu omukulu. Walau nashaa'u laja'alna minkum malaa'ikatan fil ardi yakhlufuun, walau nashaa'u singa twali twagala laja'alna minkum malaa'ikatan fil ardi, twali badde nga mumwe mu nsi yammwe eno tuteekamu bamalayika, yakhlufuun bamalayika abo ne babeera nga basobola okuwangaalira ku nsi kuno ne bakola emirimu gye twagala oluvannyuma lw'okubeera nga mmwe tubajjawo, ne babeera nga be basikidde ensi eno kubanga bawulize, ne basobola okubeera nga bakola ebyo bye twagala singa twali twagala twali badde tukisobola ensi eno mmwe okubajjawo ne tuteekawo nga bamalayika abajja okutuwulira be bajja okubeera nga basikira ensi eno. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. وَإِنَّهُ مَزْنَ الدَّلَى لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ عِيسَى كِمَنِي بُرُونْجِ جوالي وولو نفس ساور وجوكو توكا فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا تِشَارِ بَدِّشِرُونْجِ مُبِيرِينَ مُوَكَنَا فُنْسُونَ يُرُنَا كُرُونَ watabiuni mungoberere hadha siratun mustaqim, lino lyekkubo ettuufu lyemba nnyonnyola. Wala yasuddannakum shaitaanu innahu lakum aduwwun mubiin, wala yasuddannakum shaitaanu sitaani tebawugulanga mwegendereze naye bajja ku kintu ekirabika nti kyekituufu, innahu lakum aduwwun mubiin, mazima sitaani gye muli kulabe owoolwantu. Walamma jaa'a Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikma wa li ubayyina lakum ba'dha alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un. Walamma jaa'a Isa bil bayyinati, Isa bwe yamala okujja ng'aleese obunnyonnyofu obw'enkuku nalwo obumulaga nti avudde eri Allah, qala qad ji'tukum bil hikma, yagamba abantu be nti nzize nga mbaleetedde ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byampadde nga bye by'amagezi ebijja okubeera nga bitambuza ensi eno mu mirembe, wali obayina lakum, era nzize mbannyonnyole baada alladhi takhtalifuuna fihi, ebimu ku bintu bye mwawukana yawukanamu, abamu nga mukkiriza nti waliyo enkomerero olw'ebyo gye mubadde muwulidde nga bannabbi babasomesa, abalala ne mubeera nga temuli bamativu, kati nzize nange okubakakasa Isa bw'agamba abantu be nti ebibadde bibatabudde nga muganye okubeera nti mubimatira, nzize ndabe nti mbimulungula muveewo nga mumatidde, fattaqullaha ekisooka mu ti Allah bw'ati bwe yasomesa, waatiuuni ate nange mubeere nga muŋŋondera mumpulire. Inna allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim, inna allaha mazima allah huwa rabbi yemulezi wange antumye, wa rabbukum ati yemulezi wammwe yabateekawo, era n'ayagala mubeere nga muwuliriza bulungi amateeka agempeereddwa mubeere nga mugassa mu nkola, fa'buduhu mumugondere mumusinze mubeere abawulize, hadha siratun mustaqim, eryo nno ly'ekkubo ettuufu. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. فاختلف الأحزاب من بينهم
ate ebibinja wakati wabyo byokana byokka byatandika okubeeranga tebikkaanya ku nsonga za Isa. Abamu ne batandika okumuyita nti mwana wa Katonda, songa ate yabagambye nti nvudde eri Allah yantumye nga nze ndi mubaka era nzize okubategeeza nti mumusinze temusinze ekintu ekirala. Ate bwe yamala okuvaawo ebibinja ebyaddawo wakati wabyo byennyini ebyali bitegeera obulungi Isa kye yasomesa, ate ne bitandika okwetemaatemamu, ne bitandika okweyizaayizaamu, ebirala bimuyita Katonda, ebirala bimuyita mwana wa Katonda, ebirala bimuyita kirisanze. Wailun lilladhina zalamu, akabi akanene kati eri abo abajaaza amaanyi abaava ku mulamwa Isa gwe yasomesa, min azaabi yaumin aliim, olw'ekibonerezo ekijja okubatuukako ku lunaku luli nga kibonerezo kirabika kijja kuba kya bulumi nnyo. Hal yanzuruna illa assaata an ta'tiyahum baghtatan wa hum la yashurun, hal yanzuruna abaffe abantu abo tebalina kye balindirira illa okujjako saatan balindirira essaawa ejje, an ta'tiyahum baghtatan ejje ng'egwawo teraze ejja kujja gye balinda, wa hum la yashurun nga nabo tebategeera nti obudde bonna bagenda. Okukkiriza kwabwe balabika tebalina kye balinda, wabula balinda okukkiriza nga bamaze okulaba ku ssaawa egenda okugwawo ekibwatukira nga teraze, nga Firawo oluvannyuma lw'okubeera ng'alaba nti embeera emuyinze yasalawo okubeera ng'akkiriza ku budde obuweddeyo, naye nga Allah subhanahu wa ta'ala takyakkiriza. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. السبب يريد أن يجي يوم ينجد به الله تقول لي بالله. الأخلاء وأبان في مرابا كنسك نونغا باغرنا نيوبا مكوان نفان في يومئذ كورونا كورونا مزوك ينجراو بعضهم لبعض عدو أبان ويريبان نابو بريبيرا بادو ينجبالا بنابالا بي. Omuntu aliba teyeetaaga kulaba ku mukwano gw'oyo gwe yalinga naye kuno ku nsi illa okuggyako mpozi almuttaqiina, abaalinga balina omukwano ogubagatta nga baalinga beegattira kutya Allah. Abo abaalina omukwano nga batya Allah abo balibeera nga baagala okulabagana, naye abalibeera nga balina omukwano kuno ku nsi baalina omukwano gw'ensi naye nga tebatya Allah, buli omu aliba tayagala kutunula ku munne. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. يا عباد إن بابا كان بابا دوغانجي لا خوف عليكم أبات الله تمجاك باكونا كتيا اليوم ورواريرو لا خوف عليكم اليوم ورواريرو تمينا كنتي سينجي مجيندا كورا بابا يا أبات الله ولا أنتم تحزنون أبات مجيندا كوبيرا كشم لبانجا شبانا كوزا. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. الذين آمنوا بآياتنا أبانتوا بكر زبرون جامتيكا جفري وكانوا مسلمين نبابيرا كنسين غبالي بسلام وابدين لكبيرا غبالي مبرمو بيا غزا غبالي أمبيبوا. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. ادخلوا الجنة مجندم وينجري للجنة أنتم مكنين وأزواجكم لبشارة ومتحضرون مجند أكثر نستويه جملاجا. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. يطاف عليهم كجند كبانغا كويتو روزي وكوبو بصحاف إنسانية من ذهب غزابو وغايت مسواني من ذهب غزابو واكواب مجراسي وغايت بكوبو وفيها ما تشتهي الانفس وفيها ما تشتهي الانفس غا مجنبا لنا بلتنا اميو جابو جيتاريو يزا ومونتو تياريو يزا كمو يوبا غينا كبيرا غا مجنات سانغايو وتلذ الاعين يبذل نيبن يميرا ماسو غينا كبيرا غا بابيرابا iyo mujjana wa antum fiha khalidun, songa ate mmwe kennyini abagiyingidde mugenda gibeeramu bugenderevu na bugenderevu fiya kufurumamu. Allah subhanahu wa ta'ala bwatu bwatugamba nti ekiyamu ekiriba kiyingiddewo walibeerawo amasuwaani gye baleeterwa nga gazaabu ebikopo n'amagiraasi, bwekyo n'omwoyo gwe kyeguwoyezza nti nkyagala ekinyumira amaaso go byonna nga babagamba nti mugenda kubibeeramu mirembe na mirembe si byakuvaamu, ate temugenda kuwulirayo bukoowu nti eno mukooye okubeerayo.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون وتلك الجنة التي أورثتموها أيون الجنة مستزدوا بما كنتم الجنة مستزدوا جتوا ودي أولي بما قرانا بما كنتم تعملون بما قرانا كنت الله ناسما أبسكزام الجنة يو يابتصدمو لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون لكم فيها فاكهة كثيرة مينا مجانو مامتون دامانجي فروبت نيجي زمو جندو كبيران غمي غزاني زامو منها تأكلون ويرين غمي يزكالي زاكوتو كاو حتي زكالي زاكوبازي يزيوا إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون أتكو سايد يا مجرمين أبونوني إن المجرمين مزنا بان فاباري كونسينغ أبونوني في عذاب جهنم باقين دا كبيرا مشبون لزوشو مريدو جهنم خالدون مرمب لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون لا يفتر عنهم باقين دا كبيرا كورناكو وفنابو ويريرو يادنت باكين ديزيبوي كشبون رزيشو مريدو جهنم وهم فيه مبلسون باكين داكوا مشبون رزيشو نغابا كسين السوبي اليوم تبدا يقول ابا كتشاكا الله سبحانه وتعالى آتيرا باكين داكوا بيرا مونغا باسرسي ساوي ريتو كانغانغا باسرسي باوليرا وبكاو بيشبون رزيشو نغابا باسرين كينيا الله سبحانه وتعالى ابا مريم السوبي يقول يقول ابا كتشانيو وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين وما ظلمناهم أبانتوا أبو السفة وابدي أزامان يروك باتيكيو ولكن كانوا هم الظالمين بوبي راجع بدي أزامان يروك كانوا قولا يبي بتوا بغام بانتي يبي جب باتيكا ودي ميرين بي ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون wanada ubagenda kuhulanga balajana ya maliku wangebwe malaika maliku wakumu umuliro ya kube alaina rabuka gamba katonda watu la mwile watu fetu verenga sisha uli la burumi buno ala agenda kuwa gamba ina kumafifon mazima dadamu mugenda kuviranga muwangali la kumbele yojemuliko ya wali kutusa muadokende zamu mkuminchirizogu mputu ya mjimualaga لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون لقد جئناكم بالحق فأبريت لدى مزمى نمتاليكم سنبابا ينجل بلشين تبير شريكامبرا ولكن أكثركم للحق كارهون نيشا زولي وانتكم أراكنا مزمى رسنغو بنجيريا مزمى مواري مواغة تمودا إرانا غابا ونجيرا الزيزي ياتي مواغة لقول إذا منتوى سماكو بيكو أتغانا نديني أيوب السلام أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون ناندي تبيرا إنو كسالة وينسونغا نيني بيرا بيران تفتو إنو كسالة وبلي تمشكا مبرينغا بتواغالا أم يحسبون أننا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون أم يحسبون أننا بتبروزا أننا لا نسمع سرهم كتول إذا بيبوغير أنك بل يومون كوكتون بل مرسلك أرواب إنك بل فرقوب السلام بعد رب سانياه بلوزا بتبول إذا ونجواهم كتول إذا بنتبع ببطي سانك بل يومون بيام بيكو سيسي بلى ويواه بلكبه يسنك ببلغا ورسلنا يفتوين أبطم بفتي لديهم أو ببالي يكتبون أبطوان دي كلاب لسنة بفتيسة يبقى مرايك أبطوان دي كبيرون جنبي كويريو وموانا دام بيابا قولا وبيابا يجد الله سبحانه وتعالى جانبا أبان طوابا سليدو بالسلام وينكوين غواء داروكو ملاو نبابي ران غباليو يوم بيامالي آوي باليو يوم كوكتوز آوي غباو غرا غبا بلانين غباو غزا كتبي غريرا الله بغامي انتكالي mwisi nga bimuraba ne mujukire ntwina batume bakutabitwa basaka baba wandika ko iranga baba wandika buli kamukonna kemwogera na buli chonna kimu planning gokola kul in kana lirrahmani waladu fa ana awwalul aabidin kul bagambe in kana lirrahmani waladun babanga katunda mbutufu mukakasa yazalo mwana nga abantu abalali bamuzaza nti Isa mwana wa Allah فأنا أول العابدين زين يوم كبرت بسيري معنا إرابة لدوم بجريل يعني تبتشكر عنها لو بتشكر عيسى عليه السلام
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. سبحان رب السماوات والأرض رجالي تكذبوا يا الله مرزوا قرنسي رب العرش ننين نمرون ليكتبوا عما يصفون وقواه كنكون إليو جبسا مستما نبيو عبتا متجيرا. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. فذرهم بركي يخوضوا ببين كريم وبجيقبوا بتمنيا ويلعبوا ببيريكم سينغا بزن يجولين تتوى بريكا كزنيا تتوالي متيكا جيب بفقا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. فكري بارس سينغا نرناك وابورو يتوبى لغان سانتي رجا babiringa tibaina kiza pulani ngawo babiringa tibaina ntanda bali kinyonyoka bali kebagwele isenga bebagala. Wa huwa alladhi fis samaa'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al hakimul alim. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa huwa alladhi fis samaa'i ilahun wa fil ardi ilahun. Yoyo Allah subhanahu wa ta'ala muguru asinziwa iram yomuyo yukunsiku na asinziwa. Ekigambo ilahu kiva mu kigambo ky'Olwarabu kitegeeza alaha ya'lahu ilahu alaha kitegeeza okusinza. Allah subhanahu wa ta'ala kivula mu surati nasi yagamba ilahi nasi asinziwa abantu muno mu nsi. Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba wa huwa alladhi fis samaa'i ilahu yoyo muguru asinziwa wa fil ardi ilahu yoyo yomu musa asinziwa wa huwa alhakimu yoyo atakola nsobi alhalimu omumanyi. Kale Allah subhanahu wa ta'ala bwasinziwa muguru yomu yoyo era bwasinziwa mu nsi yomu yoyo. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. وتبارك الذي نلت كزبويو له ملك السماوات والأرض ينوب فزبو برننسي وما بينهما نبيل وكتياو وعنده علم الساعة إري الله يوالي وكمان الساعة ويبدي يجياما yaddene yokufa kwira yajisigaza wa ilaihi turjauna tijali jekujokudda obaje mujokuzibwanga mazo kuba kulubatiru enseno. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'ata illa man shahida bil-haqqi wa hum ya'lamun. Wala yamliku alladhina yad'una min dunillahi shafa'atan kibali sobola kufuna buyinza abo bemusinza tali Allah obusobola okubeera nti bugenda batera ya kabega babawolereze muve mu busungu bwa Allah. Abo bemusinza balubaale, abo bemusinza jimizimu misambwa agamasana muge musinza abarabu bagasinza nganga bakakasa nti gegali bawolereze eri Allah abawonye ebizibu by'olunaku olwo naye Allah akigobeera akigaana n'agamba atya wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'atan agamba nti tebali sobola kufuna mukisa gwonna bwemusinza atali Allah ogusobola okubaweereza Allah subhanahu wa ta'ala abaggyeko obuzibu kila okuggyako mpozi man shahida bilhaqi oyoomuntu yenna alibeera nga yakakasa amazima wa hum ya'malun era nga bakolera ku mazima abo bagenda kufuna omukisa oguwolereza abantu baabwe bagenda kugamba bannaddiini abalibeera n'omukisa oguwolereza Allah baali balonze nti gwewolereza mu bantu be benjuyo abantu be bati nawe wolerezaayo mu bantu benjuyo abantu be bati. Kale abantu abanywerera ku mazima Allah mu bumu alironda abalisobola okuteerayo bannaabwe akabega abasonyiwe ku lwabwe. Allah subhanahu wa ta'ala bwatu bwatugamba naye ng'ebyo ebisinzibwa ebitali Allah tebirigenda kufuna chance ewolereza muntu yenna kumujja mu buzibu obulibeerawo olunaku olwo. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ رَسِنْغُو وَبُزِزَا بَسِنْزِي بِتَلِي اللَّهُ مَنْ خَلَقَهُمْ كَانِي يَبَتُونَ أَعْرُ بِمُسِنْزَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَجَّبْكُ تَجِيزَا تِجِتُ سِنْزِي يَبِتُونَ يَا اللَّهُ kale bw'abanga yabitonda ye Allah mumutegedde fa anna yufakun lwaki abantu abo batagalatagala ati ne baleka okusinziza ddala buteriivu. Allah yatonda ebintu ebyate bo byebasinza. Fasfah anhum wakul salam fasawfa ya'lamun.
Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi we fasfah anhum besonywe baleke neki kibakiriza wakul obagambe salamun obawe salamun salamu alaikum ewaliyo salamu murwarabu yitibwa salamu almutaraka salamu yitigiza nti buli omu yesonywe munne ogende kubibyo nange ngende kubyange twawukaninga babigwo kijja kukanyaganya nawe nawe yandetokanyiza nange fasau fa ya'lamun wa batigeze nti kiri badda kiri mu bagenda kukitegeera ani yali omutuufu ani yali omukyamu subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin rabbana zidna ilma warzuqna fahma.